Mukazi wa mugenzi Sheikh Muzata Kulthum na mwandu wa mugenzi Sheikh Muzata avude na yugere songa lwachi ya sazeo afumbirwe Akram lwachi ya sazeo agende ne Akram ngabo chima inti bana Uganda bade bacha muvuga speed the buzz yuji tukugama subscribinga unyigene ukadeka notification osobolo kubango funa updates zona mu entertainment current events ne sports mwenda abamazo kusubscribinga mwebali nyoba ganda wange nawe achari ku the buzz yuji big upon yourself mwebali nyoku bango chekumi de kumukutu the buzz yuji nafwe tulikula bantukutu sako esonga ezenja ulo na mwando wa mugenzi Sheikh Muzata Kulthum oluvanyuma loku introducing omwagalwa we mu mikolo gyo kuchala wali elisaidize magere mubazaddebe bana Uganda bavude ne batandiko kumuvuga speed abamunga bagama nti apapie okufumbirwa ngabo chimanyi nti Sheikh Muzata katiguweze omwaka mulamba buchangafa buchangava mbulamu obwesi naye bagama nti ono apapie bagama nti apapie okufuna omusajjo mulala bawe abadde yakafa abamubaga mantike kaseda wabula avude na yugira esonga lwachi ya sazeo afumbiru Akram avude na yugira esonga lwachi ya sazeo achuzinge Akram Kulthum agamantie esonga lwachi ya genze ne Akram agamanti Akram afana niradara bawe omugenzi Sheikh Muzata agamanti Haiti amaso appearance nobu wanfu bonabulichimu agamanti ono yesonga lwachi ya sazeo afumbirwe Akram agamanti ono afana niradala bawe omugenzi ebikolwa bulichimu yesonga lwachi ya sazeo afumbirwe Akram oye Kulthum era esawa zino wenjogerera Kulthum afude na agamanti ye taina time yabo aba ina negative vibe agamanti esawa zino alimku enjoyinga honeymoon ne bawe omupya alimku enjoyinga honeymoon no mwagalwa we omupya agamanti taina time yabo aba ina negative vibe agamanti obude tabu ina oye Kulthum. Akram ono alibesi waliye e South Africa engineer yeye ono engineer aina kasente ono msajja aina kasente wabula amaule amapia agali ku ground waliwo omuwala naye alikucheyo waliwo omuwala aiti watasha agamanti Kulthum yamubyeko omusajja era agamanti Akram sente ziyakoziza mukuchala zebakozemu emikolo millions 20 sente zize Akram yazimujjako kati yagenzo kuchizula oluvanyuma nti yazikozeseza mu mikolo gy'okukyala mu bazadde ba Kulthum olutalo olukyaliwo lwa amaanyi era esawa yonna ngenda kuwambi kuletera mu details tukyageza kulaba ntufuna details zisinga kwawo naye mwana muwala Tasha naye atabuse agamba nti Akram yakozeseza sente ze millions 20 mukulaba nti bakola emikolo gyabwe egy'okukyala ne Kulthum so naye atabuse agamanti Kulthum amubyeko omusajja ne sente ze ne bazirya ne bazikozesa naye details zonna ngenda kubanzireta gwe kyainokola oyina kumanya nti weekumira ku the buzz UG naye Kulthum agamanti ye musanyufu abogera abogere yetabaliko ebya negative vibe ebya negativity yabikowa naye abana bakyamuvuga speed ngabo kimanyi nti bannayuganda nabo tebasaga bamutwalira ku speed ya yiri bamuvugira ku speed ya waguru naye agamanti ye ebya negative vibe tabiriko ye Kulthum na mwandu wa mugenzi Sheikh Muzata the buzz yu jitu chaliwo ngwe cho ino kola ino kumanya nti o subscribinga bo batu naba kusubscribinga no nyigane kwa deka notification auja kusobola kubanga ofuna updates zonna mu entertainment current events ne sports.